ekisobosezza okubeera wano olwaleero It is by His grace mazima ddala lwa kisa kye that we are what we are today. kuba kye tuli olwaleero. So we thank God for that. Twebaza Katonda olw'ekyo. I want to thank God also for you. Era nate njala kwebaza Katonda ku lwammwe. Wherever you are, Wenna we muli, those who are hearing us, abo batuwuliriza, we thank God for you. twebaza Katonda ku lwammwe. When we hear and we know that you are there, Bwe tuwulira ne tumanya nti gye muli, that's our joy. liba ssanyu lyaffe. And it leads us to thank God Era litwetera okwebaza Katonda for you. ku lwammwe. So we thank God Katwebaza Katonda because you are there kubanga gye muli and you are listening to us. era mutuwuliriza. And may God bless you. Era Mukama abawenye omukisa. And this afternoon, Ttuntu lya leero I want to take this opportunity to greet you all ndyatwala mukisa guno mwenna okubalamusa in the name of Jesus Christ, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, the Son of the living God. omwana wa Katonda omulamu. I want to encourage you Twagala kubazaamu amaanyi that God loves you nti Katonda abaagala and God has a good plan for you. era Katonda alina enteekateeka ennungi gye muli. You may not know it, Muyinza okuba temugimanyi, but the truth is that God loves you naye amazima gali nti Katonda abaagala and He has a good plan for you. era alina pulaani ennungi gy'oli. Therefore, Kati n'olw'ensonga eyo continue mugende mu maaso to believe n'okukkiriza so that God's plan may be fulfilled in your life. nti enteekateeka ya Katonda etuukirizibwe mu bulamu bwo, Because God has a good plan for you. kuba Katonda alina enteekateeka ennungi gy'oli. Many times you don't know Ebiseera ebisinga tomanya that God has a good plan for us. nti Katonda alina enteekateeka ennungi gye tuli. Sometimes you understand when you come to see the plan being fulfilled. Ebiseera ebisinga tutegeera nga tulaba enteekateeka etuukiridde. And many times when we see whatever is happening around, Era ebiseera ebisinga bye tulaba ebitwetoolodde, and when we see what the Lord is doing for us, ne tulaba ne Katonda by'atukolera, then we know awo tumanya that it is by the grace of God nti lwa kisa kya Katonda that He has fulfilled His good plan. nti aba atuukiza our pulaani lives. ennungi eri. Therefore, we thank God for that. Kati n'olwekyo twebaza Katonda ku lw'ekyo, And we continue to thank God for you, era tugenda mu maaso n'okwebaza mmwe wherever you are. byonna gye muli. Tonight, God has given me a word to share with you. Akawungeezi ka leero Mukama ampadde ekigambo ekyokugabana nammwe, And I know era mmanyi by the time I finish, we nnaamalira we shall be blessed together. ffenna tugenda kuba nga tuweerebbwa omukisa, Because this is the word of the Lord kubanga kino kigambo kya Katonda that He has put in my heart ky'atadde ku mutima gwange to share with you tonight. okugabana nammwe olwaleero. So listen carefully, Katuwuliriza bulungi, and God will bless you. ne Mukama agenda kubawa omukisa. My theme tonight Omulamwa gwange olwaleero says, gugamba faith that takes you beyond the obstacle. okukkiriza okukusomosa ebiziyiza. The faith that takes you beyond the obstacle. Okukkiriza okukutwala n'osukkuluma ebyo ebikuziyiza. Faith that takes your eye to see Okukkiriza beyond the obstacle. okukutwala n'olaba ng'osusa amaaso ebyo ebikuziyiza. An obstacle is a hindrance. Ekiziyiza kye kibira amaaso go okulemesa. Many times we have big visions. Ebiseera ebisinga tulina okukolesebwa okunene. We have big plans. Tubeera n'enteekateeka ennene. We want to achieve something big. Tuba twagala okutuuka ku bintu ebinene. We want to reach on a certain level. Tuba twagala okutuuka ku ddaala erya waggulu. And we think tomorrow we can reach somewhere. Ne tulowooza nti we bunaakeera olw'enkya nga tulina we tutuuse. But many times we face obstacles, Naye ebiseera ebisinga tusanga ebituziyiza, hindrances before us. ebitulemesa okugenda mu maaso nga biyimbira emaaso gaffe. An obstacle is a situation Ekiziyiza y'embeera that makes it difficult for you ekuleetera okuba nga kizibu gy'oli to do or to achieve okukola ekintu oba okukituukako. what you want to achieve. Ekyo ky'oyagala okutuukako. This is an obstacle. Ekyo kyekiziyiza. It stands before you. Kiyimira mu maaso go. An example, Ekyokulabirako. you may be a student, Oyinza okuba nga oli muyizi you love studying, ng'oyagala nnyo okusoma, but
you have lack of school fees, naye nga toyina bisale bya ssomero, your parents are poor, bazadde bo nga baavu, it's an obstacle standing before you. ekyo ekiziyiza kiba kimidde mu maaso go. You've studied, you have completed your degree. Oba osomye n'otuuka okufuna diguli yo, You want to get a job, weba kufuna mulimu, but the people who are responsible to give jobs, naye abo abavunaanyizibwa okugaba emirimu they want a bribe. baagala enguzi, Or they give jobs to somebody they know. baagala omulimu baguwa omuntu oba gwe bamanyi. There is a hindrance before you. Ekyo kiba kiziyiza ekiri mu maaso go, There is an obstacle before you. kiba kiyimidde mu maaso g'okulemesa. If your faith does not go beyond that, kati okukkiriza kwe baba tekusukkuluma ekyo, when your faith goes beyond that, okukkiriza kwe banga kusukkuluma ekyo, it takes you to the one who will make it possible for you. kukutwala eri oyo ajja okusobozesa okubeera ng'owangula. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. So, an obstacle is a situation Kati ekiziyiza y'embeera that makes it difficult for you ekuleetera ekintu okuba nga kizibu to gy'oli do or achieve what you want to achieve. okukola ekintu oba okukituukako. It is an act Kiba of making it more difficult kiba kikolwa ekikireetera okuba nga kizibu nnyo for you to make something happen. ogwo okuba nga obaako ky'okola ne kibaawo. It's a situation, it is an act that makes it very difficult for you. Kikolwa oba y'embeera ekikuleetera okuba nga ekintu kino kizibu nnyo gy'oli. There are sometimes Waliwo ebiseera ebisinga you want to do something. ng'oyagala kukola ekintu, Something comes before you ekyo ne kimira mu maaso go and it makes it so difficult for you ne kikifuula nga kizibu nnyo gy'oli to make to reach where you want to reach or to do what you want to do. okutuuka gy'ayagala okutuuka oba okukola ky'ayagala okukola. So it's a hindrance, Kati kiba ekiremesa, it's an obstacle, kiba ekiziyiza, it's something that opposes you, kintu ekikuwakanya, it's something that wants to stop you from moving forward. ekikulemesa okugenda mu maaso, It becomes an obstacle. kifuuka ekiziyiza. And that one can be overcome Kati ekyo kisobola okuwangulwa by faith olw'okukkiriza in God, mu Katonda, by faith olw'okukkiriza in Jesus Christ. mu Yesu Kristo. Once you have that faith, Bw'obeera n'okukkiriza okwo it will take you beyond that obstacle. kujja kutwala okusukkuluma ekiziyiza ekyo, It will connect you to the one who is able kukwasaganye n'oyo asobola to get you out of that situation. okujja mu mbeera efaanana bw'etyo. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Yes, as I've said, Nga bwe ŋŋambye, most of us, abasinga ku ffe you want to do something, oba oyagala kukola kintu, but there is something that makes it difficult for you to do. naye ng'aliwo ekimidde mu maaso g'ekikulemesa okukola ekintu. I have seen it. Ndabye. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. You want to help to build the house, Oyagala kuzimba nnyumba, but something makes it impossible for you to build it. naye embeera nejja n'ekulemesa okukola ekintu You ekyo, are planning for the future. ng'opulaningira eby'omu maaso, Such a situation comes in your life. ne wabaawo embeera ekuyimirira mu maaso, It may be sickness. eyinza okuba endwadde, It makes it difficult for you. n'ekuleetera okuba nga ekintu kizibu gy'oli, Or it may be somebody oba ayinza okubeera omuntu who opposes you for you to go forward. akulemesa okugenda mu maaso. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. So, as we have seen, Kati nga bwe tulabye, an obstacle is a hindrance. ekiziyiza kyekintu ekiremesa, It's a situation that makes it impossible for you to do what you want to do. y'embeera ezibuwayiza ekintu okuba nga okikola. Sometimes we struggle Ebiseera ebisinga tulafubana with our own strengths mu maanyi gaffe and we fail. gye tulemererwa. Sometimes Ebiseera ebimu those situations, ezo embeera we have no power to control them. tetulina maanyi gazifuga. As human beings, Ng'abantu you find you have no ability oweesanga tolina busobozi to overcome that situation. okuwangula embeera eyo It is before you. eyimidde mu maaso go, You can't do anything. toyinza kubaako It kyokola, stops you. ekulemesa, It cripples you. n'ekulemaza, It renders you powerless. n'ekugyamu amaanyi gonna. But when you have faith, Naye obeera n'okukkiriza, faith will give you hope okukkiriza kukuwa essuubi that what is looking impossible, nti ekirabika ng'ekizibu the
There is somebody who will make it possible. waliwo asobola okukifuula What is ekisoboka impossible to you, kubanga ekitasoboka gyo God can make it possible with you. katonda to asobola you. okifuula ekisoboka ate Therefore, I come to encourage you now. kati nziza okuzzaamu amaanyi You may be facing such a situation oyinza okuba nga oli mu mbeera enzibu in your life mu bulamu bwo when things are very hard. ng'ebintu bizibu nnyo When there is nobody who can stand and help you in that situation. nga teri ayinza kuyimirira kuyamba mu mbeera eyo It may be you are not known by somebody. oba oli awo terasobola kuwanirira By grace, you have finished your degree nga olw'ekisa wamaliriza diguli yo and you have done well. era n'okola bulungi Yet you cannot get a job somewhere naye nga toyinza kufuna mulimu because there is no money. kubanga tewali ssente Because they want you to bribe. baagala obawo enguzi How do you overcome that? owangula otya ekintu ekifaana By bwekyo faith in the name of Jesus. olw'okukkiriza osobola mu linnya lya yesu You overcome. osobola okuwangula Praise the Lord. mukama yeebazibwe Praise the Lord. aleluya Let's go in the book of Matthew chapter 9. kalugende mu matayo essula ya 9 We are looking at this story of a man tutunulira olugero lw'omusajja who had a very big challenge before him. eyalina ekisoomoozo ekinene mu maaso ge This was a very, very difficult situation in his life. embeera yali ddala nzibu mu bulamu bwe A situation that no man could get him out of that. embeera nga teri muntu asobola gimugyamu And this man, era omusajja ono he knew yamanya that there was somebody nti waaliwo omuntu who could reverse that situation. eyasobola okukyusa embeera eyo Though it has become like a big mountain, wadde yali afuuse ng'olusozi olunene that nobody can remove it, nga tewoli asobola ddugyawo he knew yamanya that somebody nti waliwo omuntu divine ow'obwakatonda with supernatural power alina amaanyi ag'obwakatonda had the power alina amaanyi to reverse that situation, okukyusa embeera eyo that he can achieve what he wanted to achieve. n'atuuka ku kyayagala okutuukako Praise the Lord. bambe linnya Chapter 9 verse 18. 9:18 While he spake these things, daughter is even now dead. muwala wange kaakano afudde. I want to read this again. Njagala kino nkisome nga I want you to nkiddamu. hear properly. Njagala owulirize bulungi. I want you to understand this situation. Njagala otegeere embeera eno. This is a situation that cannot be handled by any man. Eno y'embeera omuntu gy'atasobola This is a kusobola. situation that can make a big or important person become low. Y'embeera efuula omuntu omunene ow'amaanyi ne mukakkanya ne This is muteeka a ku ttaka. situation Eno y'embeera where money cannot work. ne ssente nga tezisobola kukola. This is a situation Eno y'embeera where technology cannot help. ng'amagezi ag'ekikugu tegasobola. Only God himself Katonda yekka can make this situation. nga yasobola Reverse. embeera eno n'agikyusa. And the verse 18 says, 18 while he spake these things bwe yali unto nga- them, bwe yali ng'akyabagamba ebigambo ebyo, behold, laba there came a certain ruler ne wajja omwami omu and worshipped him, saying, n'amusinza ng'agamba nti, my daughter is even now dead. muwala wange kaakano afudde. But Naye come, jangu lay thy hand upon her, omuteekeko omukono, and she shall live. anaalamuka. I want you to hear about the words of this man. Wulira ebigambo by'omusajja ono. Number one, this man. Ekisooka omusajja ono, There is something. I love this man njagala nnyo omusajja ono of what he did. olw'ekyo kye yakola. Father, in the name of Jesus, I want to thank you again. Kitange munya Yesu gyakwebaza nate. Bless us as we hear your word. Tuwe omukisa nga tuli ekigambo kyo. Touch somebody and encourage that person. Baako g'okomako era omuzemu amaanyi. Reach out for that person who has no answer. Mukama tuukire omuntu oyo atalina kyakuddamu. Bless everyone who is hearing this message. This Na buli awuliza tonight. obubaka buno omuwe omukisa In the name of Jesus, mu linnya lya the Yesu. Son of the living God. Mwana Katonda omulamu. The Bible says he was a ruler. Bayibuli egambye yali mufuzi, yali mwami. Mark 5:22 Maako 5:22 says that he was a ruler of the synagogue. Bayibuli egamba nti yali
mufuzi wa sinagoga oba wekuŋŋaaniro. So he was a very important man. Ekitegeeza ali musajja wa kitiibwa, ali musajja mukulu. The work of the ruler was a layman whose responsibility included the following. Omufuzi yali muntu ng'obuvunaanyizibwa bwe buno wammanga. He conducted meetings in the synagogue. Yatuuzanga enkiiko mu kuŋŋaaniro. He cared for the buildings. Yafaayo nnyo okulabirira ebizimbe. He supervised the teaching in the synagogue. Era yatunuliranga ebisomesebwa mu sinagooga. So he was a very important person. N'olwekyo yali muntu mukulu nnyo wa A mugaso. very respectable person. Omuntu ow'ekitiibwa. He was a servant of the Lord. Yali muweereza wa Katonda. So he was a very important person in the synagogue. N'olwekyo mu sinagooga yali muntu wa And maanyi. many times when we are of that caliber, Era ebiseera ebisinga obanga omuntu wa kikula ekyo, probably you have honor somewhere, ng'olina ekitiibwa awantu awamu, and you are such a big person. era ng'okimanyi nti oli muntu wa maanyi wa Many mugaso. times we always have pride. Ebiseera ebisinga oba n'amalala. There are certain things we think we cannot do. Ebiseera ebisinga olowooza lw'ebintu by'otasobola kukola. We think we can only be respectable. Nga golowooza olina kuweebwa buweebwa kitiibwa. We don't want to respect somebody on a that can be lower, that can lower us to a certain level to respect another person. Nga tokkiriza muntu wa kuteeka wansi. And this man, Era omusajja ono, number one, ekisooka, he humbled himself. yeetoowaza. When he knew he had that situation, Bwe yamanya nti alina embeera eyo, he humbled himself. omusajja n'akkakkana. Number two, N'ekyokubiri, he had faith. yalina okukkiriza. Number three, Ekyokusatu, he had courage. yalina obuvumu. How can you leave your daughter or your son dead and you leave and to go and look for somebody? Oyinza otya okuba ng'ofiiriddwa omuwala oba mutabani wo, gwe n'otambula n'ofuluma obeeko gw'osisinkana ate? And this man, Era omusajja oyo he recognized Jesus, yategeera Yesu bulungi, that Jesus had power to reverse his situation. nti Yesu alina amaanyi okukyusa embeera ye. He knew for sure in himself Yakimanyira ddala ye nga ye, that Jesus had power. He had divine power to change his situation. Yesu yalina amaanyi ag'obwa Katonda okukyusa embeera ye. And he knew Era yamanya that as long as he came to him, nti singa ajja eri Yesu, that situation would be reversed. embeera ejja kukyuka. So this man by himself, Kati omusajja ono nga ye he went to Jesus. yagenda eri Yesu. He went to Jesus. Yatambula n'agenda eri Yesu. And when he reached him, Bwe yagenda eri Yesu, he humbled himself. bwe yatuuka ne yeetoowaza, He never considered himself important. teyeetwala nti ye w'amaanyi nnyo. Jesus was not well known by then probably. Yesu oba oli yali tamanyi bulungi. He was a preacher, was preaching the gospel here and there. Yali mubuulizi wa njiri, ali wano abuulira wano ne wali bw'ati atambula. He was not recognized in the circles of the Pharisees and as importantly leaders in their nation probably. Aba oli awo abafalisaayo ne bano abasomesa n'abasadukaayo n'abonna Yesu tebamuteekamu But kitiibwa. after knowing that Jesus had that power Naye omusajja amaze okutegeera nti Yesu alina amaanyi ag'enjawulo ago to reverse his situation, okukyusa embeera ye, he bowed down, n'avunnama, he knelt down n'afukamira, and worshipped him. n'amusinza. Even among the people, Ne wakati mu bantu, I have seen important men, nze ndabye abantu ab'amaanyi, even when they come to worship God, ne bajja mu kanisa okusinza they Katonda, feel they are very, very important bawulira nti bo b'amaanyi nnyo, to the certain point that they cannot kneel and worship God. nti bo tebasobola na kufukamira wansi kusinza Katonda.
Sometimes ebiseera ebimu they remain seated in the chair. basigala batudde mu katebe Even when they stand up, they cannot even clap their hands. ne bayimirira tebasobola kukuba mu ngalo Because they think they are going to lose their dignity. balowooza bagenda kufiirwa ekitiibwa kyabwe. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. But this man, though he was an important man, naye omusajja ono wadde yali musajja w'amaanyi he humbled himself yeetoowaza and worshipped Jesus. n'asinza Yesu. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Haleluya. The Bible says, Bayibuli egambye while he spake these things unto them, bwe yali ng'akyayogera ebigambo bino gye bali, behold, daba there came a certain ruler, ne wajja omwami omu and he worshipped him, saying, n'amusinza ng'agamba, my daughter is even now dead, muwala wange kaakano afudde, but come and lay thy hand upon her, naye jangu omuteeko omukono gwo, she shall live. anaalamuka. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. She shall live. Anaaba mulamu. When I hear these words, Bwe mpulira ebigambo bino, I look at the face of this man, ntunuulira okukkiriza kw'omusajja ono, and it touches my heart. okukkiriza ne kukwata ku mutima gwange. How this man responded to the situation. Engeri omusajja ono gye yatunulira embeera. Mark chapter 5 verse 22 says, Marko 5:22 Bayibuli egamba, and behold, there comes one of the rulers of the synagogue, nti ne wajja omwami w'ekkuŋŋaaniro, Jairus by name, ayitibwa Yayiro. and when he saw him, Bwe yamulaba he fell at his feet n'avunnama ku bigere bye, and besought him greatly, n'amwegayirira nnyo, saying, my little daughter lies at the point of death. n'agamba nti muwala wange omuto ali kumpi I pray n'okufa. thee, come and lay thy hands on her, that she may be healed, and she shall live. Nkwegayirira ojje omuseeko emikono gyo adde mu mbeera ye era anaalamuka. This man, Omusajja ono the Bible says in Luke that she had only one daughter. yamanya alina omuwala omu. Chapter 8 from verse 41. Ni essula ya 8 ova ku olwana mu olumu. And this daughter was 12 years old. N'omuwala ono yalina emyaka 12. I want you to imagine you have one child, Njagala okifumitizeemu olina omwana omu. and this child becomes sick. Omwana ono n'alwala. I believe this man was a responsible man. Kyensubira omusajja ono yali wavunaanyizibwa. And I believe as a father, he loved her daughter so much. Era nzikiriza nga taata yagala nnyo muwala we. And I believe this man made everything possible to make sure that her child would be healed. Era nsubira omusajja akola kyonna ekisoboka okulaba ng'ataasa obulamu bw'omwana. And I believe this man might have spent a lot of money. Era kyenzikiriza omusajja ono yasaasaanya ssente nnyingi. Probably he got the best doctors Obola yagenda ddala ku basawo bakugu to treat her daughter. bajjanjabe muwala we. But the more she tried, Ne gye yakomogezaako the more the problem made it difficult for the child to get healed. n'embeera gye yakoma okwonooneka, omwana yeyongera kulwala. Sickness grew from time to time, Endwadde n'ebeera nga yeeyongera okukula buli kaseera, became more serious from time to time. n'efuuka ey'amaanyi buli kaseera. In Matthew says, Mu Matayo Bayibuli egamba, according to his report, okusinziira ku lipooti eno, my child even now has just died. omwana wange kaakano yakafa. My child has already died. Omwana amaze okufa. All my struggles have failed. Byonna byengezaako okukola biremereddwa. Many times we struggle. Ebiseera ebisinga tulafubana. We struggle a lot doing this and that to make things happen. Tulafubana tukola kino nakiri okulaba nga tubaako ebintu bye twagala okukola. Sometimes we reach at a certain point where there is no more hope. Ne tuuka ebiseera ebimu ku ddaala nga tewakyali ssuubi. No more hope at all. Nga tewakyali towanika
This man of God never gave up. Ono omusajja teyabivaamu. When he reached at that point Bwe yatuuka ku sseeryo where there is no more hope, nga tewakyali ssuubi lyonna, where there is no man who can reverse that situation, nga tewali muntu yenna asobola kukyusa mbeera eyo, that's where you begin realizing awo yatandika okutegeera that there is a man, nti waliwo omuntu Jesus Christ, Yesu Kristo who could reverse that situation. eyali asobola okukyusa embeera ye. And he left that place N'ava mu kifo ekyo and he took a journey to meet Jesus. n'adda mu kkubo mu lugendo asinkane Yesu. I want to thank God for this man. Neebaza Katonda omusajja ono. This man had faith. Omusajja yalina okukkiriza. This man he was a courageous man. Ono omusajja yalina obuvumu. He never wanted anybody to discourage him. Tewali muntu yenna bwe yakkiriza malamu maanyi. Many times people discourage us. Ebiseera ebisinga abantu batumalamu amaanyi. They said it's impossible. Ne bagamba tekisoboka. Yes, you have a degree. Olina diguli waawo. You will not get a job. Tojja kufuna mulimu. Nobody knows you. Teri akumanyi. If you have no money, Tolina na ssente. you are a Christian. Oli mulokole. You cannot bribe. Tosobola kulya nguzi. They tell you a lot of things. Bakubuulira ebintu bingi. But I want to encourage you. Naye njagala kuzaamu amaanyi. Have faith in God. Beera okukkiriza mu Katonda. All things are impossible with God. Byonna eri Katonda bisoboka. This man, Ono omusajja he came to Jesus yajja eri Yesu and he told him, n'amugamba, my daughter is now dead. muwala wange afudde. But Naye if you come, naye bw'onojja you lay your hands upon her. n'omuteekako omukono gwo, Today, not tomorrow. olwaleero oba enkya. Today, Si nkya naye if you lwa come today, singa ojja leero you lay your hands n'omuteekako omukono upon her. omukola, Today, olwaleero my daughter omuwala wange is going to live again. agenda kulamuka. I know for sure she's dead. Manyi afudde. I know that people are crying. Manyi abantu bali mu kukaaba. I know my wife is broken. Manyi omukyala wange omutima gumenyese. I know. Manyi. But if you come, Naye singa onojja, Jesus, Yesu, if you come bw'onojja and lay your hands n'omuteekako omukono upon my daughter, ku muwala wange, she will live again. ajja kulamuka abeere She mulamu. will live again. Ajja kuba mulamu nate. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. The good news I have, Amawulire amalungi ge nnina, Jesus never asked him many questions. Yesu tabuuza bibuuzo bingi. Jesus never demanded money from him. Yesu teyamusaba ssente. He never even asked him where is transport. Teyamugamba namugamba nti mpa ssente zintambuza. Never. Jesus never said so. Yesu alina kyayogera ku ebyo. But Jesus responded by raising up to go with him according to his request. Yesu yalaba kyasabye n'agolokokeramu n'atambula n'okusinza ku ekyo kye yasaba. I have good news to you. Naawe n'amawulire amangi gy'oli. Jesus responds to our request. Yesu ayanukula bye tumusaba. Jesus answers our prayers. Yesu addamu essala zaffe. If you come to him with faith, bw'ojja gy'ali n'okukkiriza, he will respond quickly to your prayer. ajja kwanukula essaala yo. Praise the Lord. Mukama He yeebazibwe. knows what you are desiring in your heart. Amanyi kyoyaniya mutima gwo. He knows what you need. Amanyi kye weetaaga. He knows how you have been crying. Amanyi bwe wadde okaaba. He knows that you have no help. Amanyi He knows that you have spent a lot. nti olina obulumi era osaasanze sente He nyingi. knows that you have been discouraged in many ways. Amanyi ng'egye omalibbwamu amaanyi mu ngeri nyingi. But he's the only one who cannot discourage you. Naye yekka tasobola kumala maanyi. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Haleluya. What pleases me, Sa Jesus himself, Yesu yennyini, when the man said, and she shall live. omusajja bwe yagamba nti ajja The kulamuka. Bible says, tells me verse 19. Bayibuli eŋŋamba mu 19. And Jesus arose and followed the man. Yesu n'agolokoka n'agoberera omusajja And so did his disciples. n'abayigirizwa bwe batyo. Immediately, Mangu ddala. Jesus did not say, I will come tomorrow. Yesu yamugamba nti nja kujja enkya. Jesus would not say,
pay this and that so that we can go. teyamugamba kola kino ekiri tusobole okugenda. Jesus never said, I'm tired, I've been working hard. Yesu yamugamba nti nga nkooye mbadde nkola nnyo. But the Bible says, naye Bayibuli egamba according to the man's request, okusinziira ku musajja kye yasaba, Jesus rose Yesu n'agolokoka and he followed the man n'agobera omusajja to his house n'amugobera mu nnyumba ye to heal, to resurrect the guy who had already died. asobole okuzuukiza omuwala yali amaze okufa. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Haleluya. This is wonderful. Kino nga kya muwendo, This is wonderful. kino nga kyakwewuunyisa. This man, Omusajja when the child died, omuwala bwe yafa, he knew this obstacle was too big for him. yamanya kino ekintu kizibu nnyo gy'ali. This man wanted her daughter, his daughter, to grow up. Ono omusajja yagala nnyo muwala we. This man wanted to see her daughter grow up, becoming an old person. Yali yagala alabe muwala we ng'akula ng'atuuse okuba omukazi This omukulu. man treated her daughter, wanting her daughter to be healed. Ono omusajja yajjanjaba muwala we nga yagala awone. But death came as an obstacle and stood on his way and said, your daughter will not live. Naye okufa ne kujja ng'ekiziyiza mu maaso ge nga kugamba muwala wo tajja kubeera mulamu. It came and stopped all the plans this man had for his daughter. Okufa ne kujja ng'ekiziyiza okulebesa pulaani zonna omusajja ze yalina eri It muwala may we. be the man expected his daughter to be probably a doctor. Oba oli awo omusajja asuubira muwala we okubeera omusawo. It may be he wanted his daughter to be a lawyer. Oba oli ayagala muwala we abeere munnamateeka. It may be he thought that through her daughter he will see the grandchildren. Oba oli awo yalowooza okuyita muwala we ali abazzukulu be. But death came and stopped this man. Naye okufa ne kujja okulemesa It became okukomya. a hindrance to the plans he had for his daughter. Okufa ne kujja okukomya pulaani zonna ze yalina eri muwala we. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Haleluya. It may be you have such a situation. Oba oli naawe oli mu mbeera efaanana bw'etyo. I want to encourage you. Njala kuzaamu There amaanyi. is one, Waliwo omuntu, Jesus of Nazareth. Yesu Omunnazaaleesi, He has power alina amaanyi to reverse what that obstacle has stopped. okukyusa ebyo byonna ebireeteddwa ekiziyiza. He has the power Alina amaanyi to bring in life okuleeta obulamu, what the devil has killed. okuleeta obulamu eri ebyo sitaani byasse. Has your business died? Bizinesi efudde. Jesus has a power to resurrect it. Yesu alina amaanyi okugizuukiza. Has your hope gone? Essubi lyo ligenze. Jesus has power Yesu alina to give amaanyi me back more hope. okuwa essubi eripya. This man Omusajja ono had faith in God. yalina okukkiriza mu Katonda. He believed Yakkiriza that if this Jesus would lay his hands upon her daughter, singa Yesu ateeka emikono gye ku muwala ono, that obstacle may go. ekyo ekiziyiza kijja kgenda. That obstacle has to go. Ekyo kijja kgenda. I've been remembering Mbadde nzijukira when I went to Lira in a camp called Lireda. bwe nagenda mu kampu eyitibwa Irera. It was a terrible camp. Kampu yali nzibu nnyo. The experience I found in that camp I'll never forget. Bye nalaba mu nkambi eyo siribyerabira. The suffering I saw among the people in that camp I will never forget. Okubonaabona kwe nalaba abantu kwe bayita mu kampu eyo sikwerabira. The war was going around in northern Uganda, Olutalo lwali lw'amaanyi mu mambuka ga Uganda. and the people had run out of their homes and they had made a camp at Ireda, at a place called Ireda. Abantu nga badduse mu maka gaabwe bakoze olusiisira mu kiro ekibwa Ideda. And God had touched my heart to get a few children to bring them for education in Kampala. Mukama n'akoma ku mutima gwange In Jinja. ne mbaako abaana be naleeta basobole okusoma ejjinja. But here in the camp, there is a young man Naye mu kampu eno waliwo omuvubuka omuto who ran and only alone ran from their home. yali adduse ewaka waabwe. He has nobody to help him, Talina muntu muyamba, no parent, nobody. talina muntu yenna adde omuzadde, He's alone. ali yekka, He's a young man, young child. mwana muto. And when I was talking, Bwe nali nga njogera but he's born again. ate nga mulokole, He's a Christian.
mulokole is a young man who can pray. musajja asobola okusaba He believes in God akkiriza katonda and is praying era asaba all the time. buli kaseera Very young boy. mulenzi muto. And when I asked for a child, bwe nasaba omwana many people began telling me there is a young man here, a young boy here who is suffering. ng'abantu ne bagamba lw'omuvubuka n'abonaabona. There are many people who are suffering. abantu bangi baali babonaabona They have children. balina abaana But God touched those people to bless this young man. naye katonda akozesa abantu abo basobole okuwa omulenzi ono omukisa. Even by the time he was not in that camp, ne mu kaseera nga tali mu kampu eyo he was in another camp called PAG camp. ng'ali mu kampu endalibwa PAG camp. It was at a church called Pentecostal Church, PAG. ng'eri kumpi n'ekkanisa Pentecostal Assemblies of God. ng'eri kumpi n'ekkanisa. So I had to travel looking for him on another camp. ne ntambula nge ne munoonye mu kampu eyo And I had to bring him ne muleeta with me. ne muleeta. As I'm speaking, we njogerera he's a graduate. kati amaze okusoma He's blessed. alina omukisa. God is able katonda asobola even to act in a situation where you have no hope. ne mu mbeera nga tolina ssuubi. Praise the Lord. mukama yeebazibwe. Praise the Lord. haleluya Praise the Lord. haleluya. And this man, omusajja ono the Bible says Jesus rose up and followed this man. yesu bayibuli egamba n'agoloka okugobera omusajja ono. Remember, he was the ruler of the synagogue. jjuukira yali mufuzi mu sinagooga. The child has died. muwala we afudde. The only child he had. omwana omu yekka gwe yalina He has no more hope at all. takyalina ssuubi nate. The mother of the child is broken at home crying. omwama w'omuwala ali bwaka akaaba. You know, when you have one child and he's gone, bw'oba ng'olina omwana omu n'afa all your hope is gone. n'essubi eyo lyonna liba ligenze. But we thank God. naye twebaza katonda. This man put his trust in the Lord. ono omusajja yateeka obwesigire mu katonda. Praise the Lord. haleluya. Though the child died, wadde omwana yali afudde he knew yamanya God will help him in that situation. katonda ajja. yesu n'ajja mu nnyumba ye. And what happened? era ekyabaawo We shall see what happened immediately. tugenda laba ekyabaawo mangu ddala. Verse 23, quickly, we read. 23. We read. And when Jesus came into the ruler's house yesu yatuuka mu nju y'omwami oyo and saw the mistress and the people making noise, n'alaba abafuuwa endere n'ekibiina nga bakuba ebiwoobe. and he said unto them, give place, n'abagamba nti muveewo, for the maid is not dead, but asleep. kubanga omuwala tafudde naye yeebase bwebasi. And they laughed him to scorn. ne bamusekerera nnyo. I want you to understand. njagala otegeere kino. Jesus arrives at the house of the ruler. yesu atuuse mu nnyumba y'omwami oyo. He comes to where the dead body is. azze atuuse omulambo we gwebase. As usual, even in our culture, ne mu bwangwa bwaffe when somebody dies, omuntu bw'afa there is a lot of pain, wabaawo obulumi bungi, especially to the relatives. okusingira ddala mu b'eŋŋanda. You cry, mukaaba, you cry. mukaaba. People cry, you are touched. abantu bakoomebwako ne bakaaba. According to the history of the Jews, okusinza ku byafaayo y'abayudaaya they would even hire experts to cry. nga bapangisa ne bakafulu mu kukaaba ne bakaaba. And I believe the more they cry, that person, the relative, will become more broken. era nsuubira gye bakomanga okukaaba ng'ab'eŋŋanda bamenyeka emitima. I have had people crying, ndabyeko abantu nga bakaaba, especially when new people come ng'abantu muzze who have been not there, abadde tebaliiwo, and they come crying, n'abajja nga bakaaba mentioning the name of the dead person, boogera omufu, sympathizing with that person who has lost a relative. basaasira abo abafiiriddwa oluganda, The one who has lost a relative also breaks more. n'abo abafiiriddwa nga bamenyeka. It was a terrible situation Yali in mbeera Jairus' house. mu nnyumba ya Yayiro. Darkness has covered the house. ekizikiza nga kisaanikidde enju. The Bible says, bayibuli egamba those who are in a shadow of death, abo baali mu kisiikirizo eky'okufa they saw light. baalaba They ekitangaala, saw light.
baafuna ekitangaala, They saw light. baalaba ekitangaala. It may be Oba oli awo you are in the shadow of death. oli mu kisikizo eky'okufa, You are in total darkness oli wakati mu kizikiza where there is no hope at all. nga tewakyali ssuubi nate, You are in total darkness wali ekizikiza where ekikutte, there is no help at all. tewakyali buyambi But the nate. Bible says Naye Bayibuli they egamba saw the light, ne balaba the ekitangaala, light of the world. ekitangaala ky'ensi. Jesus the light. Yesu When ekitangaala. he finds in darkness, Bwe baali mu kizikiza, the sun will shine to you. awo bwe baali mu kizikiza ekitangaala kijja kwakira, Hope will come. essuubi lijja kujja, Life will come. obulamu bunajja, Whatever has collapsed, buli ekibadde ng'ekifudde it will be renewed. kijja kuzibwa bujja Life nate, will come again obulamu bunaakomawo in the name of Jesus. mu linnya lya Yesu. And the people are crying. Abantu nga bakaaba, They were yelling. abantu nga bakuba ebiwoobe, They were crying. abantu nga bakaaba, They were yelling. nga bakuba ebiwoobe. The wife also was crying. Naye omukazi There ng'akaaba, was total darkness in the home. ng'aliwo ekizikiza mu maka. Jesus said, Yesu n'agamba, the girl is not dead. omuwala tafudde, She's sleeping. She's asleep. yeebase bwebasi. They laughed. Ne baseka, They laughed. ne bakuba enseko. Many times, Ebiseera ebisinga when you talk about Jesus, bwegera ku Yesu, people laugh. abantu baseka, People laugh. abantu baseka. I remember when I went to the hospital Nzika nagenda mu ddwaliro and I went to a scan. ne ŋŋenda mu sikaani, And I found a man, a doctor, who was doing the business. ne nsanga omusawo yali akola ebya And sikaani. he looked at me. N'antunuulira, What have you been doing? nanga obadde okola ki? Have you been praying? Obadde osaba? And he began laughing. N'alanka okuseka. He looked at me as if I was a fool because Yeah. I've been praying. Yantunuulira n'alaba nga omusiru kuba mbadde nsaba. And I was so disappointed. Naye ne nzigwamu amaanyi. How could he minimize my God into such a level? Lwaki ono akendeeza Katonda wange n'amutuusa ku God has ssama? been healing me. Katonda adde amponya. I took a turn. Ne ntwala akaseera. I said, Ne ŋŋamba, I have to believe the God nina okukkiriza for Katonda my healing. olw'okuwonyezebwa I kwange. don't want people who minimize my God. Saagala abantu banyooma Katonda wange. And I believed God. Ne nzikiriza Katonda. And I'm alive. Era kati ndi mulamu. The situation disappeared. Embeera n'evaawo. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. I know God is able. Manyi Katonda asobola. Jesus told them, Yesu the n'abagamba, maid is not dead. omuwala tafudde, He's asleep. ayebase bwebasi. And they left him to scorn. Ne bamusekerera nnyo. But when the people were put forth, Naye abantu bwe baba bajjawo, Jesus told them, go out. Yesu n'abagamba muveewo mufulume. You don't know that the grace of God has come. Temumanyi nti ekisa Katonda kizze. You don't know the visitation of this family. Temumanyi nti waliwo okufa mu nnyumba eno. You don't know that I'm the resurrection and life. Temumanyi nti nze okuzukira n'obulamu. You don't know that whoever believes in me, even if he's dead, he will live. Temumanyi nti buli anzikiriza ne waba afudde aba mulamulamu. And now you are laughing. Kati museka. He says, go out. N'aga mufulume. And when the people went out, Abantu bwe baafuluma, when they went out of the house, bwe baafuluma enju, what happened? ki ekyabaawo? He went in and took her by the hand, N'ayingira n'amukwata ku mukono, and the maid rose. omuwala n'agolokoka. The one who was dead, Yali afudde, she rose immediately. n'agolokoka mangu. She sat down. N'atula wansi. She began looking at her parents. N'alanka okutunira abazadde be. I imagine she began laughing. Nsuubira yatandika okuseka. I began. The parents they began looking at their daughter. Abazadde batandika okutunira muwala They waabwe. were filled with amazement Ne bafuna ne beewuunya of what has happened. olw'ekyo ekibaddewo. Seeing the daughter was dead. Nga bala omuwala abadde afudde. Now laughing. Kati ng'aseka. Now saying, Mommy, Nga bagamba what mami, is happening around? kiki ekigenda mu maaso? Looking at Jesus. Nga batunuulidde Yesu. When Jesus entered in the house of Yesu Jairus, yayingira mu nyumba ya Yayiro. something happened. Waliwo ekyabaawo. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. When you allow Jesus in your life, Bw'okkiriza Yesu okuyingira mu bulamu bwo, it may be there have been some hindrances in your life. wayinza okuba waliwo ebadde bisiiza. There are many times when we have the hindrances. Waliwo ebiseera ebisinga biba I have n'ebiziyiza. seen people, Ndabye abantu, something hindering them from going forth. ebintu ebibaziyiza ogenda mu maaso. I have ever seen somebody Nga ndabyeko omuntu who was supposed to be on a high level, ng'alina kubeera waggulu, yet
that he's a beggar naye kati ng'asabiriza because there's something hindered him. ng'aliwo ekimuziyiza. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. It may be drunkenness in your life. Oba oli awo ttamiira mu bulamu It bwo has hindered you from even building a good house. bikulemeseza n'okuzimba ennyumba ennungi. It may be Oba oli awo another situation in your life embeera endala mu bulamu bwo that has hindered you from reaching a certain level. ekulemeseza okutuuka ku ddaala eddala. It may be Oba oli awo witchcraft. obusamize, Some people abuse you. abantu bakuloze, You cannot go forth. tosobola kweyongera mu maaso. It may be somebody has cursed you. Oba omuntu akolimidde, And because of that curse, olw'ekikolimo ekyo it has become a hindrance. kireese It has become an obstacle. kifuuse ekiyimidde I mu want maaso you to go. raise up in faith today. olina okugoloka mukizo olwaleero In the name of Jesus. linnya lya Yesu. Your faith will connect you with Jesus. Okwiza That kukwasa curse will Yesu be broken today. olwaleero, That hindrance will be removed today. ekyo ekiziza kijja kuvaawo, And the grace of God n'ekisa kya Katonda will bring salvation to you. kinaaleeta obulamu gy'oli In the name of mu Jesus, linnya lya Yesu, the Son of the living God. mwana wa Katonda omulamu. I encourage you to have good news. Nkuguzzamu amaanyi n'amawulire amalungi. When this man put his faith in Jesus, Ono omusajja bwe yateeka okukkiriza kwe mu Yesu, things never remained the same way. ebintu ebyasigala kye kimu, His life changed completely. obulamu bwe ne bukyukira ddala. The daughter became alive again. Omuwala n'aba mulamu nate, And the man began rejoicing. omuwala n'atandika okujaguza. What was a miserable situation, Ekyali ng'embeera enzibu it became a joyful situation. ne kifuuka embeera ey'essanyu. God will bring back the joy in your life. Katonda ajja kukomyawo essanyu mu bulamu bwo. It's only Jesus Yesu yekka who can give you that joy. yasobola okuwa essanyu eryo. It's only Jesus Yesu who yekka can give you hope. yasobola okuwa essuubi. You have tried. Ogezezzaako You have struggled. n'olwafubana, But everywhere there is failure. naye buli kyokola olemererwa. I have good news to you. Nina amawulire amalungi gy'oli Tonight, olwaleero. this man Omusajja ono omusajja knew yamanya Jesus Yesu could reverse yali asobola okuzza that situation. embeera eyo. He said, Yagamba, I'll not bury my child. sigenda ziika muwala wange, I love my child. njala nnyo muwala wange, I won't bury my child. sigenda muziika. I know Jesus. Naye manyi Yesu When he comes to my house, bw'ajja mu nnyumba yange, my daughter will live again. omuwala wange ajja kuba mulamu nate. Others were saying, Abalala bagamba, when will you bury? olw'oziika ddi? Others were saying, Abalala bagamba, let us have a meeting katufune meeting that we can prepare the body of this girl. tuteeketeeke okuzika kw'omuwala ono. But the father said, Naye omutata I don't n'agamba, want to listen to that. saagala kuwuliriza What ekyo. I need Kye njagala is Jesus. Yesu, Is Jesus ye Yesu who can bring a difference. asobola okuleetawo What enjawulo. I need Kye nneetaaga is not preparation for my daughter, si for the body of my kuteekateeka daughter. kwa muwala wange. I need Njagala Jesus Yesu to come in my house. ayingire mu bulamu I bwange. need Jesus Neetaaga to Yesu touch my daughter. To touch my daughter. akome ku muwala wange. Because I know Kuba amanyi if she lays his hands bw'anaateekako omukono gwe upon my daughter, ku muwala wange, my daughter will live. omuwala wange ajja kuba mulamu. This is what I need. Kino kye nneetaaga. This is what I need. Kino kye nneetaaga. And when Jesus came in his house Era Yesu yayingira mu nnyumba ye and touched the daughter, n'akoma ku muwala we, as the man had requested, ng'omusajja we yasaba, the daughter rose up. omuwala n'agolokoka The daughter sat. n'atuula The daughter began laughing. n'atandika okuseka, The daughter began rejoicing. n'atandika okujaguza. What a happy time. Akaseera kaali kalungi, What a happy time. akaseera kaali kasanyu. When faith takes you a point of your miracle. Okukkiriza nkututte ekyamagero kyo ekiri. Faith will take you to the point of your miracle. Okukkiriza kujja kutwalawo ekyamagero kyo And ekiri. the point of your miracle is where Jesus is. Era awali ekyamagero kyabwe wali Yesu. Do you want a miracle? Weetaaga Do ekyamagero? you want to experience a new life in your life? Weetaaga obulamu obujja? Do you want to experience change in your life? Oyagala enkyukakyuka mu bulamu bwo? Do you want to recover the hope that has gone out of you? Oyagala kukomyawo essuubi eryakugwamu? Only welcome Jesus. Yaniriza Yesu. This man welcomed Jesus. Ono omusajja yayaniriza And Yesu. his life never remained the same. Obulamu bwe tebwasigala kyekimu. As I wind up, Nga mmaliriza, alone yekka will make it possible. y'ajja ekifula ekisoboka. Number 2, Ekyokubiri, have faith beera n'okukkiriza
that Jesus nti yesu is able asobola to help you in that situation. kuyamba okuva mu mbeera eyo. Have faith beera n'okukkiriza that if you invite Jesus nti bw'oyaniriza yesu in your home, mu bulamu mu maka go, in your life, mu bulamu bwo, things will not remain the same way. ebintu ebigenda kusigala kye kimu. 3. ekyokusatu, Have courage. beera n'obuvumu. Don't fear what people will say. totya ebyo abantu bye boogera. Don't fear how people will look at you. totya mbu abantu banaakutunuulira batya. I know you are a very important person. manyi oli muntu mukulu. You may be somebody very important even in your religion. oyinza okuba nga oli wa kitiibwa ne mu ddiini yo. It may be oba oli awo probably you are a reverend oli reveranda or you are a bishop. oba oli bishop, But your title has not helped you in that situation. naye ekyo kyoli tekikuyambye mu mbeera yo. It may be you are a government official, somebody well known. oyinza okuba oli mukungu wa gavumenti oli w'amaanyi. How will they see you banaakulaba batya saying, I'm born again, I've received Jesus? ng'ogamba ndi mulokole nze nina yesu? How can they see you talk about that? bakulaba batya ng'oyogera ku ekyo? Humble yourself. weetowaze. What you need is God to come in your life and bring a change in your life. kyeweetaaga kijja tuukira mu bulamu bwo kireete enkyukakyuka mu bulamu bwo. Only that you can have when you have courage. ekyo kisobola kifuna ng'olina obuvumu. Don't get ashamed. toswala. That's what the Bible says. bayibuli kyeyogera. Whoever is ashamed of me before men. ankwatibwa ensonyi mu maaso g'abantu. Mark 10:32. 10:32. I'll be ashamed of him before my father and the angels. nange namukwatibwa ensonyi mu maaso ga kitaawe ne So bamalayika. have courage. kati beera n'obuvumu. Don't look at any person. totunulira muntu yenna. Don't be discouraged by any person. bamumwanyi. This man came out of those people. omusajja ava mu bantu He left them. n'abaleka. He went looking for Jesus. n'agenda okunoonya yesu. And when he found Jesus speaking, bwe yasanga yesu ng'ayogera he fell down at his feet. n'avunama ku bigere bye He worshipped him. n'amusinza. And he requested him to come with him. n'amugamba ngoberera. Jesus left the congregation yesu n'ava mu kibiina because of the request of this man. olw'okusaba kw'omusajja ono. Jesus is ready for you. yesu naawe yeetegese ku lulwo. 3. ekyokusatu. Another thing. ekyokusatu. He was so much convinced in his heart yamatizibwa mu mutima gwe that Jesus will heal my daughter, will bring my daughter back to life. nti yesu ajja kuzuukiza muwala wange. No matter what has happened. si nsonga ki ekibaddewo. I've had testimonies mpulidde obujulizi from men of God, mu basajja ba katonda from women of God, eri mu bakyala ba katonda who has been transformed by Jesus when he came to their lives. abakyusibwa yesu bw'ayingidde mu bulamu I've bwabwe. seen families which have received total change in their lives waliwo abantu abakyukidde ddala mu bulamu bwabwe because Jesus entered into their lives. kubanga yesu yayingira mu bulamu bwabwe. No matter wherever you are, si nsonga wonna w'oli. I've gone to America and seen people suffering. ndaye mu amerika abantu nga babonaabona. People are supposed to be very high. abantu abayindi waggulu They eyo have been put low kaakati bali ku ttaka because of certain hindrances in their lives. olw'ebyo ebaziza mu bulamu bwabwe. One time I met the son of a former minister in Uganda. lumu nasanga mutaani wa eyaliko minisita mu uganda Because of drinking. olw'okutaamira omwenge. You can never imagine that this has ever been a son of a minister of such a level. toyinza kisuubiddeko mutaani wa minisita. I had a man who was a son of the former vice president of this nation. naliko n'omusajja yali mutabani wa yaliko vice president w'eggwanga lino. But whenever you looked at him, naye olw'omutunuulira because of drunkenness, olw'omwenge he had become just nothing. talina kyali. Something. He was educated, yasoma, was an engineer, yali injiniya, but very useless. naye talina mugaso. Only Jesus yesu yekka can bring you to a position yasobola okukuleeta of reaching your destination
okutuuka okumagenda ago in a successful way. mu ngeri ey'obuwanguzi. Even this nation, n'eggwanga lino our success is in him. obuwanguzi bwaffe buli mu ye Only, yekka only. yekka. I encourage you, nkuzaamu amaanyi, receive him in your life. mwanize mu bulamu bwo, Come to him. jangu gy'ali, Kneeling before him in your house. ofukamire mu maaso ge mu And nnyumba say, yo, Jesus, help me. omusabe okuyamba, I believe in you. Help me, Jesus. era kyenzikiriza agenda kunnyamba, agenda kukuyamba. Help me in this situation. Omugaye nyamba mu mbeera eno, Touch me and change my life. nkumaako kisa obulamu bwange, Help me. nyamba Like this man. ng'omusajja ono. If you touch my life, Jesus, bw'onookoma ku bulamu bwange Yesu, everything will change. buli kintu kijja kukyuka, My life will change. obulamu bwawe bujja kukyuka, My living will change. embeera zange zijja kukyuka, I live again. era nja kuba mulamu nate, My expectation. nja kutuula ku biruubirirwa byange, And God will do it. ne Mukama ajja bikola. If you are listening to me Kubanga ompuliriza this afternoon, ettuntu lya leero, wherever you are, wonna w'oli, I want you, wherever you are, njaawo wonna w'oli, kneel down before God ofukamire mu maaso ga Katonda, and raise up your hands ogole emikono gyo, and repeat these words. oddemu ebigambo bino, And later I will pray for you. oluvannyuma nja kukusabira. And I know God will touch you wherever you are. Manyi Mukama agenda kukomako wonna w'oli. If you have never accepted Jesus bwe tokkirizanko Yesu as your Lord and Savior, nga Mukama wa era omulokozi wo, say today, olwaliro gamba, I've heard your word. mpulidde ekigambo kyo, I accept you now. nkukkiriza olwaleero, I receive you in my life. nkwaniza mu bulamu bwange Jesus, Yesu as my Lord and my nga Savior. Mukama wange, mulokozi wange. I commit my life to you. mpaayo obulamu bwange gy'oli Jesus, Yesu. I know I've been a sinner, Manyi badde mwonoonyi, but forgive me naye nsonyiwa all my sins, Lord. ebibi byange byonna, And Lord, era Mukama come in my life. yingira mu bulamu bwange, I receive it today. nkwaniza olwaleero, And from today, era okuva olwaleero you are my Lord. oli Mukama wange, You are my Savior. oli mulokozi wange. Thank you, Lord, Weebale Mukama for accepting me olw'okunzikiriza to be your child. okubeera omwana wo. I receive you. Nkukkiriza In Jesus' name, mu linnya lya Yesu. amen. Amiina. Let me pray for you. Kankusabire. Father, in the name of Jesus, Kitange mu linnya lya I Yesu, am praying for that person, nsabidde omuntu oyo all those people n'abantu abo bonna who are kneeling down. abafukamidde wansi, They are listening to you. abakuwuliriza, They are raising their hands. bawanise emikono They are gyabwe, accepting you bakukkiriza to be their Lord and Savior. kuba Mukama wabeera They have obulokozi bwabwe, repented of their sins, Lord. benenyeza ebibi byabwe. Father, I pray for them Nange mbasabidde that the power of God amaanyi ga Katonda will touch them, ganaabakomako, will change them completely. ganaabakyusiza ddala. In the name of Mu Jesus, linnya lya Yesu I pray mbasabidde that your hand omukono gwo will lift them high. gunaabasitwago. In the name of Mu Jesus, linnya lya Yesu that from now onwards, the Lord, olwaleero n'okugenda mu maaso they have become a new creation. bafuuse ebitonde They ebijja, experience baliraba the power amaanyi of transformation ag'okukyusibwa that will make them aganaabafuula new creation. ebitonde ebijja. In Jesus' Mu name, linnya lya Yesu I pray that basabidde the blessing of God omukosa gwa will come Katonda upon them. gunaabajjira. In the name of Mu Jesus, linnya lya Yesu I pray basabidde that the Holy Spirit omwoyo omutukuvu will teach them, will anaabasomesa, guide them, anaabaluŋŋamya, will give them the strength, anaabawa amaanyi, power, anointing n'amafuta to become powerful people, okubeera to ab'amaanyi, become strong believers, okubeera abakkiriza b'amaanyi, strong Christians. abalokola ab'amaanyi. In the name of Mu Jesus, linnya lya Yesu, that the name of mu Jesus linnya lya Yesu will be in their mouths, linaabeera mu kamwa that they kaabwe. pray, Banaasaba you will answer them, n'obaddamu, you bless them. n'obawa omukisa. And Lord, I want to thank you Era nkwebaza for receiving them. olw'okubaaniriza In the name of mu Jesus, linnya lya Yesu. our Lord and Savior. Mukama